omusajja tanakakuwa. Secondly, wejjemu embeera y'okusaba transport. Olwo omusajja ali mutandika okuweyinga akujja mu bano buno bunakunkunye dda akuteeka mu bakyala. Kadiri we packaging bw'oba ojjeewo y'omusajja mukubira essimu. Ako kakulu nnyo. Kakwawula ku buli bukadeedeeyi okubawunnyawo. Kuba essimu omugambe sweetheart I'm coming tomorrow. Wobala nnyo. Yeeteeketeeke. Gamba ono olunaku before. Si bino okugwa bugimba mugenda kujjaawo. Kuyise. Oba like tweyise ng'aba bulijjo. Which is okay. But remember, waliwo a time oba waliwo ebintu ebyenjawulo. One, waliwo ekyokulya, there's a time wetufuna ekyokulya era ku mulimu. Waliwo times wetubeera nga tunyumyamu ng'abakozi n'abakozi banyumya n'abakozi. Ezo embeera tuzirandolinga tutya. You interact. Naye ate ebyokuddawo omusinde omukwano ku mulimu ekyo simanyi baby how are you tebikkirizibwa. Mpeereza message. Temalaga neraga otyo emba nange ninawo gwe njagala okukola ki. Dembe n'ensambya babadde mu laavu. Fena tubaye tukola ki? Tubalaba. Laavu yabwe yatandika mpola mpola. Balanikira ku mirimu egyo gye bakola gye beerabira. Naye ng'ate Mirembe yalinayo omwami we omulala ebweru. Era baali bakola ki? Boogerezeganya naye. Kati yalina omwami ebweru. Ali musisi ebweru. Atango mbadde sigamanyi. Ono sisita wa Mirembe. Tubaniriza wano ku Focus TV yange. Mwebale kusubscribinga, mwebale kutulaba. Buli omu yenna yena gy'osinziira. Bulobotika notification nga kaze bwe pa. Ng'okoonako ng'olaba. Banange mwebale nnyo mwebale endala. Munawe basinziira. Munawe musinziira. Kaakati olunaku olwaleero tulina omugenyi. Nantalabika. Ensonga gye tuzeemu ya bya mukwano. Okay, love story. Ensonga eyo tuba tugibuusa nnyo amaaso wano nga tubeta nnyo story politics biki naye leero okusinziira ku ki ekiriwo essaawa zino ekitambula. Leero tusazeewo tugendeko mu gundi yaki. Niye twabasuubiza ku Focus TV tukuwa 360 tukuwa byonna ojasangako ebyemizannyo ojasangako politics ojasangako entertainment lifestyle so kati not because tibozisuubira. Ate kino kiraba kikola ku Focus TV yokka nti tukuta ddala omuntu ali mu ekyo ki ekifaananyi kyennyini tukuletera omuntu aludde mu by'omukwano agwadde mu kakaba yakava myaka 2 mwaka gumu tukuletera omuntu nga CV ekola ki ezitowa buza tulaba. Focus TV, Amanda Dozi. She really get that she got Grace. So balaba. Ate era agateko kali serebu wa TikTok, serebu wa Focus banya wa Facebook, serebu wa Instagram. Ale abagala tukusigira ekifaananyi omutegere. Agala tubulya n'atwa n'amwambaza kubanga outfit ye yo. Saula, tena mazi. Okay, atulaba ku Focus TV. Thank you so much obenyo kubirango tulaba. Wonna wosinzira okubanga otulaba ali mu Uganda, East Africa, wamu ne diaspora nakugamba nti tujja kuleteranga story bweziti. Nze Ade Wilberforce Kinyombe yanja. Leero nange neesiimye ssebo okunkyazaako ku mukutu gaggadde. Nzani gwotuuza ne Grace. Grace. Mukwaleko mu bukalo mubuseeko. Nsanyusa okulaba nnyo. Mama wule bugira bonna. Omo mneza Kadoolo amwagala. Muko. Olwo amwagala muko. Kodomi waffe tukutumiddeko. Aliwenda. Anena mukodomi waffe ono tayitegeera. Yenna muko. Muko tuyambe omujje ku kabira kano. Tulinayo bannyinaffe abalala naye ono yabasibye twagala baveeko. Genda maaso bano omulamu. Kakati omulamu gwa leero tugenda kugera ku nsonga ya mukwano. Okay. Waliwo ennaku zino ebiyitingana. Okugeza omuntu asobola ng'ali ku mulimu ng'eyo
Chogere lumu Nsambya n'emirembe omuntu yenna mwina business emu muna mukola mu furniture omwami n'omukyala omwami oba omukyala yandyeyisizza atya nga muli kuki ku mulimu ogwo gasooka ne Grace no moderator katono nnyo yandyagadde amanyi ffe mu mawulire batugamba nti kizibu si kirungi nnyo kuteebereza oba kuteebereza muntu nti ategeera ekintu waliwo awulidde for the first time nga yakawulira Mirembe n'Ensambya ng'ate era bulijjo biraba ntabiwa nnyo makulu so yandyetaaza okumanya about that story akatono ennyo toge tugende mulamwa gwaffe akagundi akamirembe kakati ekiriwo essaawa zino Mirembe n'Ensambya babadde mu laavu fena tubale tukola ki tubalaba laavu yabwe yatandika mpola mpola balanikira ku mirimu eyo gye bakola gye beerabira naye ng'ate Mirembe yalinayo omwami we wa omulala ebweru era baali bakola ki boogerezeganya naye kati yalina omwami ebweru ali musize ebweru ate ngo mbadde sigamanyi olusisita wa Mirembe kale tutwale kali omwami eyali ebweru kati mbu omwami eyali ebweru baali bakola ki beyagala naani ne Mirembe kati Mirembe engeri gyebakwataga naani n'Ensambya ono atunda bino ebikozesebwa mu kisenge ate oliye wa furniture ati bw'ogula ekitanda ate ono yakuwa omufaliso n'akuwa n'essuuka zidduve bikiye kati gamba ne bakwatagana mirimu nga bamikwano era kati tutandika mpola mpola ng'omuvubuka akola kyatapikopposingani jjukira Nsambya muliro kati ate Mirembe muzigo wobisembezana ekyavamu gusaanuka kati Nsambya atandika okupostinga Mirembe social media amupostinga atekamu obuyimba obw'omukwano kati omukulu erijukira abantu b'ebweru babeera nnyo ku social media abiraba abuuza ono Mirembe ate omuntu ono ng'apostinga bwati neki ne bwati nimbagamba awe tukola naye omukulu agenda olaba ekintu kikola ki kyeyongera aye n'omukulu nga omanya ebintu bino manyi omuntu gw'oli ono omusajja ali ku ground abantu abaleewo oli mukoddomi waffe omukono kye yali ng'ebweru kubanga abantu abali ebweru mu long distance love eyo si nnyangu yakukuuma nange olaba muko ekyamazima zisobola kubeera mu love eyo sigisobola long distance sigisobola mbeerawo nsula ntya enjala mande paka mande tuleme kutwala ebintu bino for granted Mirembe engeri gy'alabikamu bambi obeere ng'oli bweru ng'ali wano nga Nsambya waali wali era ekyo wali okisuubira sajja alabika bulungi alina ekirevu ate abakazi alina ekirevu kiringa ekyona awummula ekyakibirige Mirembe naye tomunenya bambi yali alina okubeera nga ayitika mu ngeri omu oba endala naye kale to cut story short byonna we byaliwo emabegako wavaawo kosikando eyajja mu mawulire wano nga bagamba nti omwami bafunamu obutakkaanya n'amuyisaamu manyempi byonna byambu naye essola entuufu tujja batugifuna naye ekisinga obukulu leero tuzze okubuuliza ekibuuzo enneeyisa yaabwe yandibadde etya bw'okimanya nti omuntu gw'okola naye patana oba mwagalana omusajja yandiyisizza atya mukazi we omukazi yandiyisizza atya omusajja ndowooza we tuli wetwagala okusimira leero okulaba nga tukutwala mu maaso tegeere butyawe bandibadde beeyisa mudreta nkuddiza akazindaalo twandike ne Grace omukyala yandyesizza atya ng'akola n'omwami we ku mulimu ng'omulimu ogwo mwenye n'abakozi ababakolye abalinga kaŋŋambe 6 ate era nga bali basekisi 2 kuliko abavubuka abalenzi n'abawala bonna we bali ku mulimu ng'ate ne mu abo mulimu ne batoobo kaŋŋambe ne batoobo n'abalala bonna wandyeyisizza otya tugeze yeggwe okibalansinga obulungi Grace bali ndowooza Grace ono atunnyonnyola omusajja yandyeyisizza atya
How do you see? Yandiyisiriza atya ku mukazi nze mpe omukyala yandiyisiriza ati atuwe producer kiri kiteekyo Masavuki sabula oba yandiyagadde omwami yeyisa atya. Very true. Nze kunze omwami yandiyisizza nga atamumanyi. Kati uliriza agaziye kati ulira ku muntu nga nze bwe mba nga nze mwami wo n'okola ekyo si mu bubi nyinza okulya abakozi. Grace ogamba nga bwe zijja ku mulimu mwena batreatinga nga bonna abakozi abali ku ki? Nange ndi boss, oli boss nange ndi boss. Si kyekyo? Kati buli omu akola ebibye. Oba osazeewo okukola kyoba ki bw'omanyi nze tebinkwatako ebibyo nange ebyange tebinakukwatako. Bwe tutuuka ku mulimu nkuyisenga omuntu omulala yenna. Buli omu abeere ku kyogamba sirina kuyisanga mukyala wange. Eby'omukyala n'omwami bidda waka. Kali kambuze kuno bwalawala akawala kazze kasimye pillowcase Mbajja biraba waka. Kyokola kooti yeetulira waka. Etuula waka era nkuba eriiso bwenti. Nze okuba eriiso naye ogamba kasitoma ali mukwe kazi ali. Alenze kati nze n'obangakwe mukyala wange alenze mba nkwagala. Omanyi lwaki? Bw'onkuba eriiso nsigala nkyayogera. Otuuka okudda ewaka nsula mu bbaala enkomayo waka ku makya. Osula mu bbaala? Nsula mu bbaala nkomawo ku makya. Kooti eba enaatuula ddi? Ate oba tolisulawo amaka oba ogasula. Nze Grace kyeneebuuza ku ekyo. Ye well nkuyisiza nga bw'oyagala nkuyise. Oba like tweyise nga aba bulijjo. Which is okay. But remember waliwo a time oba waliwo ebintu ebyenjawulo. One, waliwo ekyokulya, there is a time wetufuna ekyokulya era ku mulimu. Waliwo times wetubeera nga tunyumyamu ng'abakozi n'abakozi banyumya n'abakozi. Ezo embeera tuzirandolinga tutya. You interact. Naye ate ebyokuddawo omusinde omukwano ku mulimu ekyo simanyi baby how are you tebikkirizibwa. Mpeereza message. Temalaga neeraga otyo emba nange ninawo gwe njagala okukola ki. Okuweereza. Nze ndaba olaba ekintu ekyo olaba. Nze ndaba kiba kyetaagisa kya buvunaanyizibwa nnyo omwami n'omukyala okuba ku mulimu. Abakozi olina obbalaga mbu ono omwami wange n'omukyala. Abaana abo balaba basobola omwetega basobola okukaŋŋamba kikalire mukiga basobola okwetega abaana bambala ennaku zino obuntu. Omwana ayinza okumuyisaamu eggaali ku mulimu. Ne bw'omubeerako ennyo ne bw'omweraga mbu yeno omukyala wange biki biki era ayenda. No, tukiriziganye yes omwenzi aba mwenzi ne mulimu omwana embeera gyakuteerawo muganda wange mukono newoba gwe toli muntu wabakyala nnyo omwana yinza okujja n'akutama bw'ati nga alikawo bw'ati asiimuula n'akunonoka n'ekiriwe kibaawo nga kimanye nti mukyala wange Grace wali ku mulimu ogwo n'ekiriwe kibaawo n'amanya bagamba dde wano ono mukyala wange ono mwami wange webali nnyo n'ekiro kibaawo andirabayo n'ekiro kibaawo omwana we kiba kizibu nnyo okujja okukola ki okwetega. Kati kankuwa example essaawa zino gumanyi abaana basabire ewa Bugembe abawala omanyi abawala basabire ewa Bugembe gumanyi ki basabireyo bangi abaana abawala abato abatalina abali singo amanyi akola ki ali singo okitegeera. Kati muko awo nyini nze nyina sole gye ndi mukolako ya Robert Kayanja musumba wange oyo mulungi ennyo wamirako center sole bye bali mumuwayiriza nti ali ebisiya kati ndi mukyogera muwaliza allegations luvuvu muba lugambo mpaka kooti bweneevaayo nezuula nti kituufu. Naye nja njagala kusigira kifaananyi omu ku bavubuka abawangalira mu kyakyo yaŋŋamba ekigambo nti olunaku pasita lwe yaleeta omukazi yali tasabirawo yaleeta Jessica Kayanja okumulaga ba church girls nti gwagenda okuwasa ebitundutundu 5 ku 10 abawala abali ku church baavaawo lwasonga ekyababeezangawo nnyo abaanyi beekolako ne beetega nga beetega ki omukulu n'abalaga nti omukazi amujja nawa wabweru. Kati kubamu akafaananyi tuli ku mulimu naye waliwo abaana ab'obuwala mulimu abaana Katonda byatonda nga balungi ng'okola nabo ku mulimu naye ng'omwana yamalayo
ngero omukyala wo oli wotuka n'ogamba naye omwana ono nagundi kati okugeza kama sonyo kyogerako kino kikirungi okwogerako mugezi kati nga ono Diana Skies omwana oyo n'okulala naye nga mukozi oyo omwana oyinza obutagira oyo so kati otuuka n'okemebwa nga ekyaddala omukozi oli ayina waatuuse ng'essa lyalimu lyagala kutuuka ku maama w'abaana ono naye nga temukola naye ku mulimu ogamba toyagala kiraga toyagala byakuswitiza omulimu ki olaba bakwambyeko omusajja bamutwale era oba oneeraze oba tetweraze nti notwagalana era oba ojja mukwana kati olabika nolaavu gy'oliko kati guno omulembe mulala munnyo guno omulembe mulala munnyo omusajja bamutwala omusajja olina omuddekezo omusajja olina okukola ki omubeeramu ennyo kati nsogaba sesenga tugenda ne mukyala wange eyo naye abeera bwati teyeteekera baana bwati naye ku ngeri gy'obyanzamu era osigala anandira werimitinga muko okalegedde muko lubyanza bamukwata bwe bati nasigala nga muwasira werimitinga muko kubanga abakutte bwati security eba tight osekera kati nga n'omuntu enayina aba ayitawo n'alabaga alina omuntu Grace tuvudde ku mulimu yenze ateeka ebintu byange ku TikTok ku Facebook biki social medias okulanga emmali yange nandibadde ngattamu omukyalo oyo oba nandibadde nsigala nga relationship yaffe tugiteeka ku social media osigale ng'eri professional etya katugeze naawe mu biseera by'okupositinga bintu ebigenda mu maaso mu bulamu bwaffe obuli private than emirimu ate tukozesa handles zezimu oba accounts zezimu nga tukozesa account yemu n'omusajja namba ez'omulimu adisikutekako n'ebintu bye ebyobulamu obulala kwe bigenda kuba abantu bano ababiri be tusimbuliddeko ekibuuzo kino yenkola yaabwe nti n'ebintu ebiri besides omulimu asobola obiteeka ku account zino zaki ez'ebyemirimu kati ogenda okwekanga nga omukyalo obusangayo eno neno neera n'abeerayo ekyo kyandibadde kyo kikolebwa kitya kusaidia kati obuzibu bwe baakola omukyala ate ye bizinesi okitegeera oli bw'atapositinga mukyala aba takola ebintu bye bitambula nnyo ng'omukazi abirimu bwatyo bwe yebrandinga mu kusooka ndowooza naye nga kyalibadde nti osigala oli ku mulimu naye ndowooza okutuuka akola okuvaavaayokko omukazi eyamuleetera okubeera bw'atyo omukazi yamugira ate kati bwe biva mu ggwe siwakana omukazi ye yamuleetera okubeera nga asobola ofuna tetumumanyi omukazi gwe twali tumanyi naye batandika okweyagala support nsambya furniture obuntu ntandika hashtag ntandika okuyitawo nekyo ekintu ekirala kyayongerawo ku maketi yaabwe ono nsambya kasaabiyingiramu akatale nekeyongera abantu ne bagula ebitanda abantu ne bagula emifaliso nga ng'odde example ekolaki era bale babula ekintu ekimu tuzaalirayo omwana ekifaananyi kifireyo ddala nga musajja ki omwezi gw'ozaalira ekyoga abasajja bensi babazaalira awe nayo yakisusa abasajja bensi babazaalira omwezi omanyi okuba tekitegeeza naye okubamu Grace omuntu waliwo wakunyiza okimanyi mulimu abakazi ng'agenda kumukuba n'atuuka n'agamba omusajja nga tankuba nga ye kale kimuluma aye n'ekirala abakazi munyiza ebiseera ebisinga okimanyi omukazi asobola okufa yes sikiwagira mbu abasajja bakulira sikiwagira mbu abasajja bakuba abakazi kirungi kibi naye ebiseera ebisinga bannaaye waliwo omukazi wayitirira omukazi ayinza okukufoosinga okumukuba okumuyisamu aterere mu layini otambula omuviire okitegeera Grace ogenda viira bameka luno oluyi lulwawo enkya ne mutereera tosobola kuba mukulu muno naawe anti mukulu muno Grace naye nga bwegambye nti waliwo oluusi omuntu wayitirira nekisukkawo kale ekyokkuba n'ogamba naye mbadde siri mukubi naye olwakino kamunyigemu kale oluyi lumu tegwali gumu olaba yakyogera kirabayo tegwali gumu neyinza okuba nga gyonna emirundi abadde ng'akola ki nga waliwo kyasusse
sichiwa okategedde kati nsoka nkubuleko laba lumu olokyali wange nyumizaako emboozi alina omwalo gwe era akola ki gubaali beyagaa naye kale ngomanyi bino ebyaffe byagundi betubaatisa okitegeera n'ofunayo akalala kokola ki kogira ngo akoze eki agenze kati omwala atuka akola ki akigwamu ajje waka amusangawo actually bayisinga n'oli era bino byebala bebeeta waka nga tomanyi omwana mugamba wojja mala kunkubira kasimu osegera kyandibadde kyabuntu kyandibadde kyabuntu nokonako kibi mujja kugwa mu bizibu kubanga labayo oyinza olowooza ng'osimanga abakazi bikinyinza okunsangako nga siriyo osegera olina kopi yange kyotalabyeko tekikuluma kati mu ddiini y'obuyisiraamu siri musajja musiraamu naye mbagoberera waliwo seekomu twali ku graduation yali mbaga seekomu najja okuwulirira munne ku mukolo ogwo namugamba nti obusiraamu butugamba nti butugaana okunonooza ekyokubiri mu buufu bwonna mu mbeera zonna okukuuma eddembe n'okubeera nga famire eri wamu buli woba odda ewaka oba ofuna ekirowoozo ekikuza ewaka w'omukyala sigino either mubipingeko oba muweereze ka message hey sweetheart nkomawo ewaka ng'omukyala ono yeteekateeka n'otasangawo byotandisazewo ne waba alinawo kakiganda akaze kakikapikisa akagambo waayo seekana akolaki tomitegeera kankusalamu n'ekirimu ate kuva dda ne bajjajjaffe nga jjajja waba anajja ewaka ng'anajja ne munno nobala nga naze ne munno ng'agenda kudda ewaka asooka mu senseni n'agamba mwana ntwalirayo ebintu ebyo ewaka kati okitegeera ebintu ebyagamba ntwalira ewaka sigino eragambwa akola ki ajja era omwana waatuuka bw'ati kati jjajja ayisawula kikangazi zonna naakola ki kati Grace ng'abasajja bwe tukikola olira ng'abasajja bwe tusula indicata nti kati n'omukazi n'omuwala waba ojja okukyalya boyfriend mukubaako neko si kati ndino wandegeya wano nze sikuba ate bwemakudeetinga notamba kopi ya kisimu mukyatankuula entalo ano laba kikulamuko bagwa mu bizibu era byemuko ebizibu ebyamirembe omulabiri musoleke muko nze nkulabidde omwaka ku myezi bwezi nko kopi yange ekisumulizo wenkusanga ng'onnyanudde ebintu naye ng'onnyango mukajo kikiriza olira kyandibadde kyabuvunaanyizibwa kyandibadde kyabuvunaanyizibwa Grace omusajja ono watannaba kukkiriza kugamba nti kati oli wuwe ddala fule kkiriza mutapingeko waayo nzija ate era ono bw'anaatuusa ekiseera ekyagala okuwa kopi ajja gikwewera tukyaza abantu bano nga tuli mu kukebera tulinamu ensolima webale nnyo ati nze nyina jjajja wange Katende era akebera kati kopi era agigabira oyo gwamaze okukola ki okusiima tomubijajamya semu olina omuwa kopi tagigaba okitegeera kopi tagigaba tulina gigaba olaba ekyo kikyamu nnyo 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 nzokuwa Grace nga nsekera producer ngamba jjajjange nze okuwa kopi yange nzokuwa kopi yange yeyogerera nze okuwa kopi yange ekisumulizo tumala okumala emyaka emyaka 3 nga sinazaala okuwa kopi yange ekisumulizo ani netuba okubeeramu netuba tubeera wamu nkupika ku mulimu gyokola kyokolera tugenda fena paka wa omanya tukola ki tuvaayo ate era ne wabajja kukoonako onkoonako nemugamba owaaye sweetheart ndi mukola ki muko onagamba nti tubula abagwambisibwa nze wange mulimu kati labayo Grace bw'oyawukanyeko nange nyinza okuba neefaako ekimala ewange mulimu abalenzi bambi ng'ojja tuuka ewaka engoye zayambadde wiiki n'abazaddiŋŋanye obuliri si kirungi kukiragirawo dde wano kati leka ayonjeewo obugatto bw'omukazi bwe yalesa abukasuto wansi w'ekitanda atereeze nti tononooza luyinza okuba lwasootosemu ne lugwa kalilabayo era wetubeaza byanze era yo nagamba ebyokola ate kati wewayogerako ekyo siteekayo kyano byagamba ebyokugwa nzira lumu nagenda eyo mubbaala
osegera mfunye shuwa yange ewaka walese wakalu osegera wakalu ndese nkuba osegera tena tulakola chine yakala kati kumacha ngolinga abana abalala yeringa abana abalala kati kumacha ulira kumacha nkola ki omuntu malizo sasa alinga nyawo satu omuntu wankola ki muwolekane okasagala unazawo obuza osegera mperekera omuntu wankola ekyafune boda akole ki okomewo powe kwa tewebase kati mbanzikirira bwenti ngate wali omulala akola ki ajja era olwera ebyo bitokola ki obutakuba simu osegera onomanyira amumanyi nnyo bali webati otegedde obutakuba ki simu so singa yakuba esimu oli wali mugambe wainyawo field osegera engenda muki osegera kali kirongosezza osegera olingozi manyi olubeeri bwenti okwerekera oli neterese bulungi ate temulina okumanya bino bya kuva dda bya nnono nti ne woba okyaza mugenyi mu makaago ofuba okulaba ng'oteekawo kembeera ne waba si mukazi the fact is Katenda ngambye owaye ngenda kujjako ewa okukyalireko famire yange neye zigenda sinkana era mubaako obwenjawulo mukola ki omugenyi kintu kyanjawulira kyankizo omutegekera Grace kuba essimu fridge ngitereeze sinaba kutongoza kubeera waka okyayitongoza basikyali mugenyi obisobola okusala nafumbye dde mmere bobedde baby naye surprise naye lwaki abawala mulowooza nti omulezi ono wakwagalirako wano alina gweka lwaki anonoza abalala ati ali mukebera ekigambo kebera kinene nnyo kyamaze ekigambo kebera nkyanoonya mutuufu mukama wange bonterezamu ebyo ebigambo nzikiriza era notegeera ti katonongosa kati saakola kisalongosa mmala okwerekera olinzijja nkomawo ogenda okudda kati mbangira bwe nti wembeera wala ekikuba ekikola kikira tuggawo tulamuza booda tulamuza booda genda okulaba nga waliwo booda ekkiriza omuntu nakwata bwe nti ku mutwe ng'omuntu nkola ki yakubye essimu oseka takubye essimu sirongosezza neŋamba akaweddemu oli wamutuusa kukubo namutuusa nga nukuba namuza na booda Grace kyengambye wali kyenjagala abawala bamanye the fact is mukyali mu kwekwana kirizagana akyalabayo abalala wekiri bwaba akyalabayo abalala muweeyo omukisa igwe okumukakasa nti gwasinga the best bidder muneeyisaayo tolunkanira kisumuluzo ekuba essimu ngambe njagala kola kikulabako nzija abalala tebakuba kati gwe bawankizo atandika olondobamu oli yetakuba onaakuba ate nekirago esi bw'oba ojjewuwe tosaba transport kugamba be unique we packaging aneda ndikojja we packaging togirambo lekerawo obuze buno wammanga okusaba ekisumuluzo information nkulu nnyo kigamba abaana babuwala kati gwali ku kamera nze kojja ade okubeera nga nkubuulira ebigambo bino ulira twenenye ebintu bino byamanga naye guno omwaka tuza gwakatandika 2026 bino tubikendeeze lweba twagala okufuna abasajja ab'ensa wejjemu embeera y'okulunkanira akasumuluzo omusajja tandakakuwa tokasaba ogamba akasumuluzo ogamba akatoyi gamba ekisumuluzo akasumuluzo gamba akatoyi gamba ekisumuluzo kiri kimu kya mmotoka awo nawe njagala kutereeza nedda ssebo bano nene mwina bwa busumuluzo byonna busumuluzo obukula ennyumba kakati wejjemu omuze gw'okulunkanira ki omusajja tandakakuwa secondly wejjemu embeera y'okusaba transport olwo omusajja ali mutandika okuweyinga akujja mu bano buno bunakunkunye edda akuteeka mu bakyala kadiri we packaging bw'oba ojjeewoyo omusajja mukubira essimu kakakulu nnyo kakwawula ku buli bukadeideyi okubawonyawo oba essimu omugambe sweetheart I'm coming tomorrow wobala nnyo yeeteketeeke gamba ono olunaku kugwa bugimbi mugenda kujjawo muterewoko ne time enneneko yetereze oba wasula kubasanga musanvu gambe lero ngenda sula eyo ekyokuna ati kojja mbuulira omwana ono ow'oluwala so that yeteekateeka ekyokuna nkusaba
omuwala ina ali eyo bonoba ina boyfriend mwegala musikiriza mujja kubalala nkusaba bambi bw'obojje wa boyfriend manya kyewasanga luli ebyali leeta yokka akantu akenkizo okugeza wasanga fridge nkalu erimu n'ebiyenje terimu yadde akazi kakati gwe jangu ogambe ngenda kuvaayo nga ntaddemu koki ebyokunywa omusajja ono agenda kulaba nti omusajja kati ono omukazi wanjawulo kati atereka mu nsuwa bitu wasanga mu mazzi kuno gafumbe ogalekemu ekyo kyankizo ekyokutaano kikino wano ekyokutaano leka kubeera desperate n'obuntu obutonotono gamba nga otuuse w'omusajja naye gwomu gwasaba chicken gwasaba engege enjoke gwasaba ensiike leka kulaga nti oli like oyayanira buli kimu nekirala tononoza olinza okulaga awulaga nti oli muyala nekyabana awulaba kana akabula nonoza kankongere kutononoza tuyina omuse favubukaye oba no protection bweyo bichegera omwala ajja wakana sokole mwaje wakana agamba isi naleka ziyali nisanze okumina musango kati kisanyukidde nnyo in fact Grace ekyo oba kisanyukira nikimanyi gwe kitwala otya naye osanze waka nayinawo dazini osanze dazini 9 esatu zivuddeko wakamala ennaku nga 5 Katonda what do you feel obajja kunyinyonyola jezaala zeze tonyemwe nsaba busabi tukyalina Grace ogenda nkozeseza nekuumye nange ozinkozesa lwaki ozikozesa buli omu n'okozesa konti yekuumye okwekuma kulibeerako wamu era wandisanyuse nnyo n'ogamba kyaliwa kale mulage nti balize nga nvaawo ati nkyanoonya mutuufu muli tuli bangi tegeza siri mutuufu tuli mu kusunsula omuvubuka ono asunsula anonyemu omutuufu ate sabeera nange mwezi mulama notamanya nti nze mutuufu oba mwezi mulamba tekumala mwezi mulamba kyovulaba abawolo ennaku zino olaba muku batumira nnyo lwekyo omuntu omulabe mwezi gumu myezi 2 oyagala omugende ajje ewamu akoleki bino byansambya nani mwerabidde ebbanga tono nnyo mugenze mu supermarket omusuko omuwa obudde kuba simumayiro gyo giraba kalinga akantu akalu nesebo kinenemu kale okusinzira ku producer waffe atugambye obudde bulabika bukoze eki bugenderedde naye mbasaba bajjukiza baganda bange aba Focus Event Services bagamba nti beyune bakwatibwe omukolo gwo beyune bakuteekeretekere omukolo gwo tulina omukolo guteekateeka maaso awo munaku z'omwezi 20 era guliko n'okutimba tuli muteekateeka nasoose kukola kibayita pre-visit okusooka okukyalira ku kifo okulaba kiri kitya era ne tweekateekerawo ddiko omulungi kitegeeza nti tebamala gagwira kintu genda ku Facebook yaabwe genda ku TikTok yaabwe wonna Focus Event Services obeere nga obanoonyako so nga ate ne bannaffe aba Focus Graphics and Branding abagamba nti kyonna kyoyagala okubrandinga bizinensi zo byonna bikwatagana n'obrandinga buli kyomanyi nti kya branding beyine babe nga bakikolerako kano kabenga akasembayo mwena abalaba Focus TV Grace wali Kigapix wali kano ngenda kubuuza ompa buwi answer nga tukiggala oba oyagalaganya oba ofunye omwagalwawo for the first time leero ofunye omulenzi oba omusajja wandi mujjeemu ddi kyoddamu tugale sho banga ki okumujjamu nkibiseeko bulungi kisabise bulungi ekyo okumujjamu ku date ey'omukaaga date ya mukaaga kitegeeza nga date zibadde ziriwo buli mwezi nga mmeka nse 2 weeks date emu katwanvamu kano ensonga eyo gy'oleese nno nenemu tujja giwa omulamu omulala naye njagala tugikoneko tujjagaziya okubuuza kyokama nkireke tujjagaziya olulala njagala leero ono yagambye dates zina kuba 6 omba nkutegedde bulungi ng'akugjamu muko omukazi wange maze ebbanga ki n'ogamba akati wano wanzijemu okunzijjamu
ogambe soko ndo mwechi buzeje specifically kuiye kwali abawuli soko ndoko soko kemnetereza bulungi oba kinene muje ekibuzi kye kinene kazoke netereza bulungi ate era kanyongero nyongero kitereza kwoyo gosubira ati ate sinyo namalako naye banga ddene mu maaso wandibadde akujja muddi okunzijamu nze nekolobe nini mbanyagala ono naawo omumanyi zimba njagala onzijemu kubanga muko soko ndo akwesonga eyo topiki esobola kuba akufanyise eyo mujjemu kulula omuntu akujjemu kono ddala osobola naye mu relationship n'ogamba yes lwaki njagala alaba Focus TV eyo topic nnene era nga bagambye nnene tujja kugidira omulundi ogujja nze ade Grace ne Chigapix bye bye. Kusubscribinga ku Focus TV yange bingi